Mbaniriza nnyo mwebale kuba balabi balungi. Tuli mu programu yaffe eyitibwa Political Doors. Political Doors leero muzzeemu mukyala Kaaya erinnya eryo lyeddala nalyerabira Christina Nakimwero. Eryo waliyo liri Babyface. Eryo lyo ndimanyi bulungi. Kalulu tekagyonoonye. Kalulu. Kale tunaabawulira. Nkwaniriza nnyo mukyala Christina Kaaya Nakimwero. Oli ku programu eyitibwa Political Doors. Okubaweereza eno wabweru wa kamera yenze kankaka. Eri mu maaso eri ye mukyala anyumye mu red kala gye mulaba obulungi. Mukyala Christina Kaaya. Ono nno ng'aba people power bamukazaako Babyface. N'abantu b'ekiboga eri. Naye kale kansooke nzikirize mukyala Christina Kaaya omugenyi wange ababuuzeeko tulyoke tutandike Political Doors y'olunaku olwaleero. Nsanyusa okulaba nnyabo. Kale ssebo nange nsanyusa okusanga. Ab'ekiboga olese bali batya? Ab'ekiboga balungi. Ekiboga balungi balindirira majja ga mulokozi. Omulokozi atuukira kiboga? Buli bamu balina omulokozi waabwe gwe basuubira. Mpulira. Kakati bino byansi era bibeeramu omulokozi w'ensi. Mpulira. Buli district erina gwerindirira. N'olwensonga eyo mbalamusizaako nnyo mwenna abatulaba n'abatuwuliriza. Mpulira. Yes ssebo. Eggwanga lyo omulokozi wali anaabeera ani? N'eggwanga naffe tulinda abali eno abatali kiboga. Era n'eggwanga nalyo lirinze lirina omulokozi gwe bayita Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Ye mulokozi gwe tulindirira. Mbadde manyi Katonda yasindika omwana w'omu Yoweri Kaguta Museveni abeerenga eggwanga lino alinunula alibeererewo akaseera konna nga tamukyusanga. Omu yali Yesu Kristo. Naye abasigadde ab'ensi baakukyusibwakyusibwanga obudde bwonna. Mpulira. So tuli bakakafu nti ku luno tulindirira ono. People power eri etya? Mpulira people power, National Unity Platform. So kompitiremu awo mukyala Kaaya engeri gy'oliwa ekibiina ekyo oba mugendo ogwo. Era abatulaba mwenna mu butongole mbeeyanjulira nti nafuna flag ya District Woman Member of Parliament Kiboga District. Mpulira. Flag ya people power. Era forms zaffe za nomination zagenzeemu dda stamp. People power ekibiina eky'emyezi 3 eno development oba ebigenda mu maaso mu kibiina ekyo singa byali bigenda mu maaso n'ewalala singa twakulaakulana dda. Mpulira. Kubanga tusetinze pace. Tusetinze pace. Okay. Tufunye fulaga nga tewali mufu. Wala tuwulira abantu 10 baakafa. Tetunafuna appeals ezo zonna ze tuwulira ezigenda mu maaso. Tuwulira appeals ezikunukkiriza mu 7. Naye ffe tetunafuna ezo mpitirivu. Mpulira. Naye era nga bwe mumanyi ti okulonda si kwangu tukikoze nga tukozesa ssente entono ddala okusobola okufuna abafulaga bearers baffe. Ate nga tukozesa n'engeri ez'enjawulo okukakasiza ddala abantu abo. Kubanga mwalimu research, ba researchers abagenda wansi naddala awali abantu abasukka mu 2. Ate ne tubeerawo ne ka interview, ate ne tubeerawo ne committee endala eyali esalawo. So obukwakuliza obwo busatu bwonna okubuyitamu tukkiriza nti ddala omuntu aba akoze eki? Agwanidde. Mpulira. Si bye bino eby'abantu okukukakasa ne basiiba nga bali awo bakusimba mu mugongo ate gye bisemberanga ate gwe si gwo olangiriddwa. Mpulira. So embeera eyo twasobola ogikwata obulungi ekibiina eky'emyezi 3. Eky'emyezi 3 nga kyeyubudde. Mpulira. N'abantu bakyo okweyubula. Tukkiriza nti tuli mu mulembe mupya. Byebya Nurup ebyemabega byali tebikwatagana na kati bye tuliko. So ekintu ekyo kyetukoze mu bbanga lino mu busente obutono era we twebaliza bonna abasobodde okutuwa obuyambi. Era kye balera okubuuza people power sente muzijjawa? People power sente ziri mu bifo ziva mu bifo bingi. Abantu abalina omutima omulungi batuwa sente. Olina agamba tuyina fundraising drive, tuyina muda ku muda, ayina omuda we mutwala, ayina kyonna ky'olina ng'osuula mu kasawo kaffe. Waliwo abalala abayamba ku ba candidates,
waliwo abayamba ku secretariat waliwo abatuyambako nga bagula ebintu era akasente akaba kavaayo kaba kakola ki katuyamba waliwo aba mu kaadi mu kifo ky'ogigula 1,000 oli n'aganja gigula 1,000 so empeereza eyo tuyambyeko okubanga tuyimirizaawo enkola ey'okusunsula ba candidates n'okuyimirizaawo secretariat y'ekibiina. Twawulira mwina abazungu ababawa ssente, mwina ssente nnyingi nnyo, abazungu babaziyisaawa ne bazibawa bwe zibayambako okukola emirimu. Temulinaamu foreign country yonna eyingidde mu ggwanga yaffe tukyankalanya ng'eyitira mu mmwe. Tewali kigenda bakyankalanya naye nga bwe tulina focus ku bintu ebyenjawulo. Tulina focus z'ebitongole ebiri mu agriculture, ziri mu nabyabutonde ebiri mu byobutonde, kakati n'ebitongole ebiri mu democracy ne civic education nabyo bingi era temulowooza nti nno obuyambi bwabwe bujja kukoma mu Rwanda oba Tanzania yokka ng'ate naffe tugenda mu process eno ey'okulonda. So naffe tuwandiika proposals era tufuna ababa batuyambye kubanga mandate zaabwe ziba zaaku donatingira bintu bigwa mu kowe ya democracy, civic education and all that. So ebintu ebyo naffe engeri gye tuli mu political party bitukwatako bannange. Njagala kati kanchitegeere mukyala Kaaya, yeggwe kati official flag bearer owa people power ku lwa Women MP ekiboga. Yenze ssebo era kaadi abamu beewaana nga bwe baafuna 65 ku 100 mu kusunsulwa kwabwe okw'ebibiina abalala 78 naye nze Kaaya obubonero bwonna 10 ku 10 nabujjayo kubanga twasobola okukkaanya abantu 3 nga bwe twali tujja ku people power twasobola okukkaanya bannange ne bandekera tugenda otuuka mu kusunsulamu kwa people power nga nsigadde unopposed. Era nze omulimo gwange gwali gwa kutwalayo biwandiiko byange babyetegereze nti ddala bituufu tuyinza okuwa kaadi omuntu atakola ki atatuukiridde. Naye ate era balina otwetegereza ne kaadi wadde oli bwa namunigina bayinza ogiwa omuntu atali yeye nga tayagaliza oba nga si wa kibiina. So nze owa people power eyafunye flag ya district woman MP Kiboga district era njirina era ngenda kubakiikirira bulungi era tuli eyo tugezaako okulaba nti omuli gwa people power gutinta mu Kiboga district. Nebikyala Kayo aliyo nga w'amaanyi waliyo woman MP ate nga mukazi munene nnyo mu ggwanga lino ye chief whip Nampala w'oludda olufuga ensi eno. Mukyala Kaaya weesimbyeko bakikugambye mu people power oba just naawe wabukidde tokota? Natandika nalangirira okujja okwesimba ku kifo ekyo nga ne people power tennajja 2017 nenangira nti ngenda kujja era nze mukulangirira okujja nali manyi nzija ku oyo nga mmanyi vulugu gwe babadde nga bakola mu NRM era ayigenda kukola vulugu we alabike nga n'abaamusinze amuyitako z'oluberebere najja nga neetegese kukwata mukyalo oyo ate buli kiseera kibaako n'omunene waakyo oyo munene wa biseera bino n'ebiyise kati ffe banene ba biseera ebijja. Oli serious? Ate omunene wa jjajjange kati ye mukyala Nankabirwa. Kati ne jjajjange yalina omunene we. So ebintu bwe bityo bwe bigenda ensi erina okula ate abaliwo ne bavaawo n'abajja ne bajja. So kakati saagala abantu beeraliikirire. Nze njagala omuntu yenna candidate asooke yeetunuulire atunuulire ekifo ky'ayagala n'ebiki ebikyetaagisa. Awo olina okwekeberera n'obuuza mu mutima gw'oddala ekifo kino nkisobola singa bakimpadde kuba tetwagala kuwuddiisa bantu so si kutyaliyo beekebera ku ekyo ky'oyagala okubeera nekyekyetaagisa so si abali mu kifo ekyo. Era mpulira waliyo abamu bw'oba omaze okweyanjula enakuza gw'ojja ku nagundi alyoka ategerera eddala ky'ojjako kugamba abantu muludde nnyo mu bifo ebifo babituumye bo ne batuuka n'obituuma amannya. Ono yajja ku President Museveni nedda bannange olw'okuba aluddeyo nnyo n'ekifo kakati mu kituumye ye obwa President bwafuuka Museveni. N'eri ewaffe ekiboga abamu bwe bakitwala so embeera eyo twagala tugikyuseemu naye kati
tukkiriza nti tewali kyetaagisa mbaka mukyala wa district kyesirina actually bwe neekeberera naawe ne bwonnetegereza n'abatulaba nina ebitundu 15 ku 100 ebyetaagisa omubaka omukyala 15 tebiriyo omukyala anti bikoma ku 10 kyenkugamba ekyo nti kakati mpisaamu ne mu 10 kaŋŋambe kyenkugamba nti obubonero bwonna mbumalayo tewaba kyeraliikiriza ekifo ky'oyagala okisobola ate n'ebyetaagisa ekifo ekyo obirina era experiences ozirina so ate bo we bajja babisi nnyo munasonyi okoze ekigambo obubisi bajja tebalina kye bamanyi bayigidde bwe batyo bayize bwe batyo bayigidde ku bantu ne bakola bye bakoze ate kaakati ebyo bye bayigiddeko ebibayambye ebimu tebikyasobola tukolera mu bulamu bwaffe buno tebikyasobola kyemuva mulaba nti ebibiina byonna bibaddewo naye nga tulina abantu bangi abamu okujjako ga nti alina kaadi naye nga awuli abadde ayagalayo ekibiina ekirala ekimumatiza mu mbeera ye awo mukyala Kaaya ayongedde okubabuulira abantu b'ekibuga azi kale tunaabawulira obanga mukyala Kaaya njagala kukubuuza ekibuuzo kino Christina Kaaya ozze okwesimbawo mu kibuga era ofunye 10 ku 10 naye nga mu mawulire nja kubuuza tuwulire eyo mu people power eyo mu nuupu galiketera okuyitingana nga tubeera mu mawulire okufuna kaadi omukyala eyo muyina ebintu bye musooka omukazi mu people power afuna atya kaadi mpitiramu process ndowooza n'ategeera biri bye bagamba nti muyina akasenga ak'enjawulo gye musooka muyita balyoke babawe kaadi wabiwulirako oba wabirabako gwe yayitayo mbiwulireramu mu bitugamba naye nze sibirabangako naye nzikiriza nti bisoboka okubaayo kubanga ebintu by'obwenzi buli institution ndowooza bibaamu kisinziira omuntu nga bwozze naye nze bwe mba sinnakwatira ddala muntu siteekawo omukono gwange nti byabaddewo naye kye twagala okubategeeza nti abakyala si muze gwa bwenzi gwokka bwe tuba tutunuulira n'enguzi abantu abamu bw'oba oyagala kusasula nguzi abamu baasasula abalala ne bagenda ndowooza ne babakozesa naye nga tekitegeeza nti ofuna kaadi kubanga okoze ebyo n'olwensonga eyo abakyala oyagala kufuna kaadi tereeza ebintu byo baali batubuulira kiki ekyetaagisa omuntu omuwa kaadi wali wetaaga okubanga ddala oli munnankyukakyuka ate nga wansi abantu bakuwuliriramu emirembe ate nga bakwagala gwe maanyi g'abantu kakati ng'olina okukola emirimu mingi wansi kyova olaba nti okwetimba olumu ku mawulire nga tekimala ng'olina okudda wansi ku ground abantu baffe batono abalina TVs ne radio n'amasimu ng'olina okubeera wansi nti we banaasindika ttiimu enoonyereza basange nga ddala abantu bakola ki bakumanyi era bakwagala kakati ebyo bye byakula ekyo kye kyasinga okukulembera amaanyi gali mu bantu kyasalirawo nnyo abantu bangi kyatuweesa nnyo flag era abasinga bw'otwetegereza wadde munda muli mwalimu bu criteria obw'enjawulo mu maanyi g'abantu ali atya ayogera atya yasoma atya akwata atya abantu ebyo mu maanyi g'abantu obwo obukwakkulizo bwalimu naye nga akakulu mu byonna akasamalizinga nti abantu bo gwe baagala awo okunoonyereza we kwabeeranga era kobenga wagaba ebibyo oba wagaba nguzi nkulaga tewali kyayisibwamu nga kisinziira ku mizeegyo batunulya maanyi g'abantu wansi ssebo mukyala Kaaya atunyonyodde bulungi criteria kale nno biri twabiwulira naye kale awo tunaayitawo njagala gendera ddala ku kinyusi mukyala Kaaya Museveni n'obukulembeze bwe saako n'abamukulembererako nga mutwalidde ne Nampala w'oludda oluvuga gavumenti eno mwe muzze okubavuganya bizibu ki ebikulu ebinene gwe byowulira ebibasusseko okutuuka okuwulira nti mwetaaga obbajja mu ntebe mwenga abeki nkyukakyuka abambadde kala ya reedi ebizibu ebisinga obunene era bye byasinze n'okukola pointi zaffe ze twagala okukolako oba fist
ensonga 5 Ssemasonga. Wama mwine ekikonde. Tulina ekikonde. Ezammwe ziri ku kikonde. Ekikonde kino buli lugalo lulina kye lutegeeza. Mpulira. Kakati fist eyo ensonga enkulu ya democracy. Mu democracy nyingi esingayo obukulu kwe kukyusa obukulembeze. Obukulembeze bwogera ki? Atuba ne bu groups obusookerwako wansi twagala bakyusengamu obukulembeze. Mpulira. Era tubeeramu n'obuwaayiro obulaga yeeye abaliko chairperson yani oba yatandikira ddala yennyini ekibiina. Tunakyusanga tutya obukulembeze. Mpulira. Kakati atuba mu group esookerwako ey'abantu 25 kwata. Namwo mubeeramu okukyusa obukulembeze. Ate kakati mu ggwanga eddamba. Mpulira. So tugamba nti ebintu bingi nnyo bye tulaba nti abantu baali boozezza engoye naye ne batandika okwanika mu ttaka. Mpulira. Kakati okuyamba eggwanga lyaffe obutagenda mu ddubi kwenkanidde awo twetaaga okukyusa obukulembeze. Era obukulembeze buno kye tuyita decision making kikulu nnyo kubanga ebintu ebisinga bisalibwawo ku mmeeza ezo. Saagala muntu kugamba nti nno bisalibwawo parliament yokka naye ne president asalawo ebintu biki bingi. So abantu bano bw'oba oyina kyoyagala okutereeza mu kintu kyonna mu kitongole mu institution olumu osooka n'ogamba owange executive director sooka oddeko emabbali oba funa leave then tusooke tukolemu ki audit oba enkyuka tuyinza okuba twagala kutukebere ebintu bitambula bitya. Tuyina okubeera mu decision making kwebyo ebikwata ku bavubuka. So ekyo kintu kyatunyiza nnyo nga tulaba abavubuka abasinga okukola population abantu begombe kyeffe kye tulina bo balina bakadde beereere ffe abantu abali mu reproductive age bangi. Mpulira aba politicians bangi nnyo abaagala population ennene. Kakati ne population ennene ekolebwa abantu abali mu reproductive age. Kakati abantu abali mu reproductive age bwe muba nga tetubafuddeeko tujja kubanga tuoza twanika mu ttaka. Tulina obbafaako kubanga be baditamininga obungi bw'abantu bwe twagala. Abantu abo be balina amaanyi agakola ssente, be balina amaanyi agaleeta emmere ku mmeeza, be balina amaanyi okutambuza ebintu ku speed gye twagala. Abaliyo baaweebwa omukisa ne baweerereza mu maanyi g'ekivubuka. Naye kinneewunyisa okuba nti ate bo tebaagala kuwa mukisa bavubuka kuweerereza mu maanyi ga kivubuka. Nga bakyalina amaanyi, nga bakyali bambavu. Bwe waweebwa omukisa n'oweerereza mu bwaffala bwo, mu buvubuka bwo, naye ate lwaki omuvubuka w'ennaku zino ate gwe toyagala aweerereze mu kiseera kye omujerega. Obanga agamba nti bulijjo by'omugamba ng'akula tobyekakasa. Kuba bulijjo batugamba mwe bakulembeze b'enkya, baana emiti emito gyejugumeza ekibira, abavubuka mwe bakulembeze ba Uganda mu biseera ebijja, mwe mututwala mu maaso, mwe kwe tusibidde olukoba, mwe mugenda okufuuka abasika baffe. Andi mwagala bajjawo nga tebannatuuka kuvaawo. Lwaki temugumiikiriza ne bamaliriza? Olugero olugamba ne gw'ozadde akukubira eŋŋoma n'okola ki? N'ozina. Lunsanyusa nnyo. Baali terutegeeza nti eŋŋoma naagikuba ofudde. Mpulira. Eŋŋoma ngikuba oli mulamu naawe wennyini n'ozina nga tonnafa. So abavubuka ebiseera bye bino bakube eŋŋoma, abakadde bazine nga balamu, tetulina gwe twagaliza kufa. Twagala abantu babeerewo balabe be bagamba nga tebisoboka ng'ate ffe tubikola tetutaddeeyo nnyo na mutima nga tetwegaganudde na nnyo nga tetwekase. Nze nkubuulira ebintu bingi ebisoboka kubanga tubiraba mu mawanga amalala nga bisoboka ate nga amawanga ago tufaanagana. Kakati democracy omutadde awo eby'ettaka. Ettaka lifuuse ettaka. Mbadde mu advocacy y'ettaka. Land rights, land law, land governance mbibaddemu, dispute resolution mbibaddemu, okumalawo obutabanguko ku ttaka. Obuwaayiro obumu gavumenti yaffe olumu ebanga ekuwadde ng'ate ebanga ekuweeseza ndowooza kagalo kamu ng'engalo omwenda ziyina bye zeesigaliza. N'ogamba lwaki ekyo ekituleetera obuzibu nga kiri obvious tekikolebwako. Embeera nnyingi z'olaba mu mateeka gaffe kati nga bw'olaba erya bannannyini ttaka ne land governance twebuuza
lwaki ebintu byonna ebyetaagisa ku bwannannyini ku ttaka tebikolebwako obwo tuteekemu amagye ekintu nakyo kiggwe nti omuntu amanye nti wano wange era wange wankomeredde era wagende mu registry omuntu yenna akoonako akiriikingako batera okugamba mukyala nti amagye gayinyigiddemu buli kimu gatutte buli kimu lwaki ggwe g'ogamba anti bwe baba baagala ekintu kitambule nga bwe baagala nkiraba bakiteekamu amagye kati nekino bwe tuba baagala kitambule nga bwe baagala kubanga nze kyendaba oli agenda nawe bannange nga mulabye bannannyini ttaka babini ab'ebibanja tebabakwatako bannange temubaako gye mugenda tebabagoba naye ng'ate eri emabega engalo omwenda z'oyogeddeko engalo omwenda nga tezijjira mu muntu akubuuza gwe kyekiraga nti wano wawo toshimanyi nti oba tolina nti wano wawo kiraga nti wano wawo wandibadde ogenda ng'ate mu mazima amatuufu si bwe kirina okuba oli ayitayo ne bamugamba nti abo bonna kakati ngaffe keesi y'ekiboga kisuulirangako nga bakyogera ku nsonga y'ettaka ebiwandiiko bingi ebyabulira mu lutalo kakati bw'ojja omuntu ekiyinza okulaga nti wano wawe malaalo ate n'ab'ekyalo baba bakubuulira nti kakati awo waaliwo jjajjaawe wano waaliwo kino wano waaliwo kino naye ebiwandiiko ng'omuntu talina ne tugamba nti ono kale agwe mu tuluba lya bonafide occupant nti oba yeesenza bwesenza naye aba mutuufu naye ate oli n'ayita eri naye olw'okuba abantu baffe tebamanyi ddembe lyabwe oli ayita eri emabega n'ajja n'obusungu bungi n'akulaga nti bw'oba tolina kikwogerako wano vaawo ate munnange n'akikola n'asigala ng'ayinaayina kati ffe mu disitulikiti yaffe ey'ekiboga ebintu ebyo bingi nnyo tulina liizi ziggwako etteeka ligamba nti atuddeko afuna omukisa ogusooka okulyezza naye ate ab'ebweru be bayitayo ne balyezza kakati nga gavumenti tosobodde kubuulira bantu baffe nti abange kwe mutudde liizi eyanamu omwenda ebuzaako emyaka 3 mu prosesinge mubeere batuufu wansi awo we mutudde kakati ate amawulire n'ogawa mafiya ye n'abitereeza omubbi w'ettaka supa land grabber be twabakazaako land grabber era nze ku nsonga eyo neetegese okuswaza n'okuwandiika n'okwanika okwanika abantu abo bonna abakola ebintu ebyo mu mankwetu tugenda kuba tubaanika bisobokera ekyo kyetaagisa ki kiki ekigaana disitulikiti okumanya nti nno kati ettaka lya liizi lyenkana bweriti era liri wano ne wano kiki ekikigaana naye ewamu mwinayo omunene akola ki kakati yasinga okubeera omunene mu bakyala mu ggwanga lino mu sayidi eyo anti kakati omunene obunene bwo ffe bwe tuba tetubuwulira mu mbeera zaffe toba munene gye tuli oba munene mwabo ndowooza bw'oba okolera so tosobola kugamba nti ze ndi munene nnyo era nakola kino nkola kino nina taito bweti nga ffe obunene bwe tetukola ki tetubulaba twagala abagobwa ku tteka babe nga tebagobola obunene bwe tubulaba okiwulidde twagala livelihoods obubonero obwo obulabwako obulamu bw'abantu tulya ki tuyingiza ssente mmeka tunywa mazzi gatya ebyo bye twagala okulabiramu obunene bwaki bw'omuntu bwe tuba tubirabiramu tini toli munene ennyingo 5 ze muwanikirako ekikonde ekya people power musuubira zituukiriza mutya era tugenda kuvaayo ne road map naye ennyingo 5 ate mbadde sinabazimaliriza esooka ye ya democracy ey'okubiri erimu obuntu 3 eby'ettaka eby'obulimi n'ebyobutonde bw'ensi eyo endala ey'okusatu ya byabulamu ey'okuna ya byanjigiriza ey'okutaano ya reconciliation ebyenjigiriza lwaki temubiva ebyenjigiriza bitambulidde ddala abaana basomera bwereere private schools weziri kiki kye mwemulugunya mu byenjigiriza mukyala bigenda bisereba kakati omanye ebintu by'enkulaakulana olumu totunuulira kiki kye muyitamu naye tunuulira omuntu avudde mu njigiriza yammwe afaanana atya output naye n'embeera kati ekyuse olunaku lweggulo nategeezeddwako nti abaana babadde ku USE abazadde baabwe bagenda obbasasula registration fees kati gavumenti yakivuddemu naye
Gavumenti yasabye amasomero gakwatagane n'abazadde ku nsasula ya ssente nga tuvudde mu COVID. Nti omuzadde bw'aba alina ekitundu bakole pulaani ngeri abazadde gye banasasula ki school fees. Naye nakyewuunyiza nti ate yo gavumenti yasuddewo abaana baayo fule nebaviiramu ddala. Naye nga omuntu atali gavumenti mwavu korona amwokezza ye mumugamba akole ki afube okulaba nti ebisale byonna abimalayo wabula bakwatagana n'essomero ku payment schedules. Mwe gavumenti lwaki namwe temukoze schedules ez'okusasulira abaana registration fees. Kakati obuntu obwo obumu butwewuunyisa. Tetulina akasente tewali. Kali ffe tulabanga ssente gye ziri. Naye waliwo misappropriation. Ekigambo misappropriation tekitegeeza omuntu bw'okozesa obubi ssente tekitegeeza nti tozirina. Si buli atalina ssente nti azikozesa bubi. Nkutegedde kwegamba essente muziraba nga zigenda mu bizita erina kugendamu. Privatization tulabanga ebeebulamu ebintu by'omuntu wa wansi kwakubaga bw'oba oyagala Uganda empya Uganda ennungi biki by'olina okuteeka mu ssente kati. Education erina okutwala priority. Abasomesa basomesa batya kati ffe mu masomero gaffe ag'ebyalo osanga abazadde essira basinga diteeka ku baana kyetwagala kikyukemu. Bw'oba otwala omwana faayo ku environment y'omwana gy'asomeramu nga mwotadde n'abasomesa. Omwana wange namuwadde uniform nga sirabye bw'agyambala obuugi bwe nasasula leero nga temwabufumbye. Tayagala kumanya oba ekyoto gye kiri ekifumba oba enkuji eziri oba omufumbi gyali tayagala kukimanya. Oba ebikopo byagulwa oba tebyagulwa. Kakati omwana wange nga yakoze bubi bagambye nti abaana bajja kufuna automatic promotion nti omwana ayite buyisi. Naye omwana wange nga yakoze bubi. Lwaki yakoze bubi? Ng'ate namuleetanga bukyali fees nazisasulanga bukyali. Buuza ku saidi yeri yaba teacher. Naye teacher yamusomesa. Yalina obulamu obulungi mu kiseera ekyo ng'asomesa. Yali motivated. Abasomesa twabalabyeko wa muzeeyi eyo nga boogera ku bibi. Naye ba statement zadde ziwaana muzeeyi okuba yateekawo ebyenjigiriza. Simanyi banuupu mwe bali ebyenjigiriza temubiraba. Ebyenjigiriza kakati abantu abo abamu balidde ssente. Era tolowooza nti buli awaana nti ebimu abyogera objectively. Abamu bamaze okubaako bye balya. Kakati n'abanga gw'olabanga ayogera obulungi naye ffe ekyo tukiyita kwogeza birimi. Kubanga abantu abo bennyini abawaana tubalabye history yaabwe nga bakaayana. Naye bwe wabaawo akasente akabaweebwa ne bakyusa olulimi. Ne bakyusa olulimi. Ne boogeza ekirimi. Era ojja kwesanga nga ku kasente akabaweebwa bwe yali omwana wa mutwala mu UPE yamuggyayo n'amuteeka mu private school. Kati n'abeera mumativu. Katakyalina kyalaba. Byali akayanako byonna ababa abaana tebabiriimu. Kati takaayana. So kitwala omutima. Ebintu ebimu bikyuka abantu bakyusa enjogera. Ensonga ziba nnyingi emabega so tetuzitwalira awo nti oli bw'akyogedde ddala mu mativu. Naye twagala omuntu agende afe ku byaki ku nsonga z'omuntu wa wansi. Bw'oba otunuulira education quality totunuulira private schools zokka. Tunuulira n'amasomero gano amaki aga bulijjo aga ffenna. Kakati batutadde standard operating procedures. Amasomero waliyo essomero abankubidde nti baagala sanitizers. Buli mwana bamwagaza liita ya sanitizer ng'aripootinga. Ebintu byonna babibinise ku baana baagala 3 masks. Of course omuzadde yalabye. Government where are you? Government where are you? Omwana atuuse okusitula liita ya sanitizer. Netwawulirako ssente ezalina okugula billions zali 5 mu something ezalina okugula zimasiki ezalina okugula biki kati ate abazadde ffe tulina okugula gundi. Bwe mulina obigula. Nedda mbirabyeko era bigenda kuba biyitingana ku social media amasomero ag'enjawulo biki byo gatusabye ku bakandidates abagenda okutandika wiiki eri ejja. So nga siwuliramu mukono n'ogumu ogwa gavumenti nti bannange
bino ebintu bibino. So n'olwensonga eyo education ekyalina obunafu bunene, performance ekyali wansi. Kakati abaana baffe bavaayo nga tebameasuringa, okwerowooleza kuba kutono naddala mu masomero gaffe. Kati ebyo byonna kalicula bagenze bazikyusa naye tebinnateekebwa mu nkola. Guno sigwe mwaka gwe tubadde tutandise new curriculum eya secondary. Tetubadde tetunnaba na kunyweza bulungi ate corona n'ayingirawo, kakati tulinga abali ku zero. So ebyo byonna motivation, innovation mu baana. Omwana n'olaba nga ayiiya kino wadde kino kyekiriwo kino kyekyandikoze. Ebyo musomesa yabiteeka mu mwana. Kati gwe omusomesa wa kika ki gw'olina anaasobola okukola extra evaluation ebintu ebyo abiteeke mu mutwe gw'omwana. Wadde tuweerera abaana mu private schools naye tulina okufa ku welfare, ku performance, ku mbeera y'amasomero gaffe aga gavumenti, kubanga yonna wajjudde baana baffe. Of course kakati mukyala Kaaya ennyingo ez'ettaano of course as people power mwagala kulaba naye birabika ng'ebyobufuzi musuubiza mba mwagala entebe musuubiza nkugamba kyenjagala okutuukako mu pulaninga bikola mutya mwagala bikolebwe butya. Mbadde nkubulira ennyingo eyo esembayo gye tuyita ya reconciliation. Tujja kuba tutuula n'abantu ab'enjawulo ab'obumanyirivu obw'enjawulo tusalewo deadlines z'ebintu bino. Targets zino zeetaaga okuddamu zikolebwe. Bwe tugamba nti mu health abasawo bajja kwongezebwa ku musaala, omusaala gunaayeyongera ddi. Abasomesa bajja kwongezebwa gunaayongezebwa ddi. Ebyo byonna bye tugenda okutuulamu tulabe ani afa ku kiriwa, ani akola ku kiriwa. Kakati obuzibu bwe tulina nti abantu baffe bazze balaba ebikola obubi, bibi byereere. Omanyi omwana bw'abanga enamba 8 ewaka ng'abalala bakulu be 7 bonna bajja bakoma mu P3 naye alaba nti bw'atuuka mu P4 alaba akoze kinene, bw'amala P7 agamba bannanga ate nze ekyange kyayitiridde mu kikanze esinga nze ekyasinze. Kumbe be weemejalinga famire nabo bo balina ba degree holders 10 mpulira gw'asoosa awoza nkoze kyamaanyi nnyo obeera ogamba nze ate temunnenya nako ne bwenvira mu P7 kubanga ate bakulu bange bonna bakoma mu P3. Naye nga kyeweewaana nakyo ku national level ba ku international level oyina 0.2%. Kyalakaya mpulira nga agamba NRM ebintu by'okwepima engeri gye yeepimye nga yo weeri eraba y'amaanyi naye nga bwe lugendako ewalala ekintu tekinnatambula bulungi. Tekinnatambula ddala bulungi naye ng'ate ebisobola okukolebwa kitambule bulungi byonna tuli nabyo wano tusobola okubaako kye twekolera kubanga erinnya lya Pearl of Africa teryava mu bbanga. Nga bw'olaba omwami waliwo naddala mu time eyo ya courtship boyfriend girlfriend waliwo omunamagye omu yagenda n'akwata ka ATM kaadi ke n'akalekera omukyala. Omukyala nga yajjayo ssente buli mwezi. Kati bwe yadda omukyala n'agamba nze munnange tetujja kusobolegana weeraba. Omwami ne yeevulunga n'abuulira ensi yonna kale omukyala kiki kye sitamuwadde. Oyinza okikkiriza nti ATM yange nagimulekera abadde yeetolerako nga bw'ayagala. Ne tumubuuza kozi zibadde zijjirako mmeka buli mwezi. Gyali mu 300. Kati kagamba gw'oyinza okwewaana n'obungi bw'ekyo n'amaanyi naye nga tekirinaamu mulamwa eri oyo. So bwe tutyo bwe tuli bw'oba otambuddeko, bw'oba osoma ebitabo, bw'oba olaba ebyafaayo n'olaba ebitakolebwako kikuleetera obusungu. Kati bwe tutaafune busungu ku ekyo kye tulaba nti tekitambula bulungi tetujja kgenda mu maaso. Amazima gali nti mukyala Kaaya njagala okutegeera era ku point eri enkulu ya reconciliation. The current government abamu kufenga abamu interviewingako batyo okubakwasa obuyinza bagamba people power is full of bitter people. Muli bitter. Will you sincerely ennyingo yammwe ya reconciliation in any way singa muba mukutte ekintu siginnyonnyose munaagikola mutya okuggyawo bitterness eno gye tubalabamu nga mukutte entebe.
ate omuntu ali bitter tulowooza nti yagenda okukola ebintu ebirungi kubanga owulira onyiiza oweddeyo ebintu obirabye byandibadde bwe biti ate biri bwe biti tuba tulowooza nti obunyiivu bwobwo bwe bugenda otuyambako okutereeza ebintu kakati olaba bw'obanga tusoma wali n'ogamba nina okufuna diguri eno nina okugifuna tewali bijja kunnemesa munnange obumalirivu obwo era bwe bukuyamba okumaliriza kubanga ne bw'osanga ebikutawanya mu kkubo ogamba nedda nagamba njagala kukola ki so bitterness nungi nnyo ku muvubuka ekuwa amaanyi agakola ebintu by'owulira bitereere nga bw'obyagala bitterness nungi ate n'ekirala tulabye n'emabega abakulembera mu gavumenti ya President Museveni teyabatandise bonna kati nga kwali abamu bava dda mu gavumenti z'Obote ne beeyungako bava dda mu gavumenti za Amini ne bajja kakati naffe abalungi abamu tujja badoptinga bwe babanga ddala baagala okukola mu nkola eneekyusa ku mbeera kubanga si buli ali eyo mu kyenvu nti ajagaliza kubeerawo nakufiirako paka abamu nabo baagala kukyusa era bali bukutusaba mutuyambe ekigere temukijjaako mutuyambe mubeereeko so nabo bandyagadde okukyusamu gwe tolaba bwe baagala okukyusamu oli n'agamba nti togikwatako ng'ate weenaalemu nga bamuyita Rebel MP ekyo wali okirabyewo okuggyako mu Uganda nti omuntu bw'atawagira kyemuwagidde awo aba afuuse Rebel era muba mwagana mugoba mu kibiina ati abatagenze na kibiina jukira bakokasinga ne bateesa ku kyekyo kye banaayogera at the end anti mwabawa options bbiri bwe mwamala okufuna caucus resolution ate ababaka ne mbaga mugende ate mwebuuze ku bantu kati omuntu yeebuuzanga ngende n'ekyabantu oba ngende n'ekya caucus of course bantu be bamusindika kakati buli eyakola ekitali ky'abantu essaawa etuuse era ffe abantu bagamba temukaana nabo nabajjukiza bye bakola oba bye bataakola politician yenna okumusonyiwa bamusonyira mu box bamusonyira mu boxi nga bakuzaayo banga tebakuzaayo si lukiiko lwa kika si ki teweetaaga kwennyonnyola ku box mwe tukusonyiira so ne tugamba nti ffe tetujja kuleekaana twagamba temukola bwe muti kakati mukoze bwe muti kakati nno gwe onoomanya so abantu ne balamula kubanga bw'ogamba nti tujjirira omubaka ojjirira representation role iyo ate n'osembanga byokoze tebiba by'abantu b'okiikirira kwegamba onyiiza ebyo bye binyiiza abayaaye ebyo mpulira njagala mukyala Kaaya kubuuza era siiru ku nsonga ezo Uganda eno n'obukulembeze bw'enkyukakyuka ogirabawa nga mukutte obuyinza okugamba njagala onsiigiremu awo ekifaananyi kya Uganda bw'ogiraba singa muba mukutte entebe nga mwambadde engule ogirabawa abantu b'ekibuga obalabawa ensi yonna eno okutandika okwegeraageranya singa oli eyakoma mu P3 n'akoma n'ayitawokko banne n'abagirega wabula ogirabawa mmwe nga abasukkulumyeko mukutte entebe tulaba ebintu bingi mpulira tulaba okulemberwa omukulembeze wa Uganda ng'ayagalwa kakati awo abatulumba nga ba rebels nga batono nnyo kubanga abantu bajja kuba bakkakkamu ng'abanyiivu bakendedde omanyi nga bakiri ekizibu okulembera abanyiivu ey'ensonga emu ekirala awo tuba tetuspendinga ku mukulembeze zino security zetulaba oluseregende lw'emmotoka investment y'omu security eva kwani viso piso giso ani abo bonna olwo olwebeera lw'abantu then netubeera ne ba RDCs ezo expenses zonna tuba tuzikola ki tuba tuzisalako Magufuli style tuba tuzisalako kakati bw'omala ozisalako ate ne zigenda mu bintu ebitutawaanya ng'ebyobulamu biri bubi ennaku zino abantu baayize balaba akasente ne bapaintinga eddwaliro
amalwaliro gonna kubeera health center 2 3 4 gatemagana kungulu naye yingira munda olaba okutemagana okuli muli n'amazzi aganabwa mu ngalo agamu amalwaliro tegakola ki tegagalina. So tutunuulira nga ebyobulamu nga bikoze eki nga biteredde nga waakiri bwe tugamba nti ebintu eddagala lya bwereere ng'eddagala mweriri nga abasawo bwabwerere services za bwerere products za bwerere mu malwaliro nga tubirabamu nga tulaba okukendeera okufa olw'obulagajjavu n'obudagala obusooka bwako omuntu takalina abantu okimanyi nti bazzeeyo bazaalira mu bitooke kubanga ku malwaliro tebalabayo buyambi buli awo. Kakati sikaani fuluma ebweru ezawano zafudde sikaani z'omalwaliro ga gavumenti zonna nfu era gwe kikwatako ogende kumukole save ku nsonga eyo zonna nfu n'ebikebera bingi nnyo omusaayi bingi byonna bifu naye ng'olowooza bifu abalina private hospitals eziriraanye amalwaliro ago babajjako kasente kakati alekerera wano n'akusindika wali naye no ripooti mu bantu biraga nti biba biki bifu ebikozesebwa nga oxygen kati ewaffe ng'ekiboga omulwadde wa oxygen yenna aba mufu aba ayina kufa bomba temwanguye hoyima oba kujja Kampala naye ng'ekyo kyekizibu ennyo okubeera okuleeta mu disitulikiti yaffe eyaleeta gavumenti eri mu buyinza ekyo kyekizibu ennyo okuteekamu so ebyobulamu nga biteredde ebyenjigiriza bigenda nga biteredde abasomesa nga bongezeddwako ku musaala ekyo kikulu nnyo amasomero mugalaba welfare yaago embeera z'abaana mwe basomera awamu zikyabulamu nnyo nnyo tukyalina amagombolola agatalina secondary schools abaana batambula kilometers mpanvu naye ng'ate abantu beetema nti buli gombola lijja kubanga neki ne secondary school kakati ebyo tulaba nga tuteredde nga abaana USE nga anywedde so sibine kati gavumenti abaana ebatadde mwesasulire mugende ffe tetulina ssente mugende mwesasulire ebatadde nga abaana welfare ku masomero nungi omwana ng'asobola okusoma n'amalako ebyobulamu ku masomero menstruation periods abaana zibatawaanya nnyo obwo buntu butono nnyo menstrual hygiene twetaaga ogikwata obulungi omwana omuwala asobole okuba nti ali confident mu biseera byebyo ng'asoma nga tayosa naye nga kiki ennyo ekyo ekigaana omwana okusoma bupaadizi kyekizibu ennyo so tutunuulira ebyobulamu nga biteredde tutunuulira abantu nga batebenkedde ku mataka gaabwe teri abagoba nga tutereezezza governance y'ettaka ebitongole bikwatibwako ku governance nga bikola wano waliwo bano ne bano bajja bwe bati ne bwe bati abagula ettaka bainvesita nga tetulaba bainvesita batusinga bwavu ennaku ze bainvesita baavu nnyo n'okusinga kaaya kakati omuntu ajjanga invesita ate n'asaba gavumenti yemuwole nga gavumenti yeyina omuwola ate ensasula tetugitegeera nga tulaba ng'obuli bw'enguzi bukendeera buvuddewo twagala obuli bw'enguzi buveewo kubanga services bwe mba mmanyi nti bwe mba ngoba ekyapa kyange mpita mu mutendera guno ne guli nga gyonna emitendera weegiri bulungi ate enguzi njiwaani mpa yaaki kakati n'ebitongole ebirala nga poliisi nga bikola embeera yaabwe gye bakoleramu mbi obusente bafuna basasula obusente butono nnyo kyova olaba babanga abeesasuza ne bwakubba mu mutima gw'ogamba naye bannanga omusajja naye afuna obuntu butono kakati ne bw'owaayo akaseto gawaayi omusajja asibye kasana asula bubi welfare nga ndabanga yeetaaga okutunulako bulungi ntunuulira ebyobutonde bw'ensi nga waliwo ebitongole nga bikola like ebirabirira obutonde bw'ensi ebintu by'okujoteka ti kakati ate ebikajjo birabika bitusingira mabira embeera eyo yeetaaga okukola ki okukyusa naye nema ekola nema weeri mukyala Kaaya togiraba
wabulamu akalimu kubanga enforcement ey'amateeka agabafuga olaba ng'eyina keebulamu egamba omuntu omutojjaamu musenyu ate ogenda okuwulira omuntu nti kubanga mayinja omusenyu agukoze ki aguggyemu gwe muntu bagamba gwe wano ojja kusimbawo omuceere okusinziira ku environment impact assessment kyekyandigenzeewo ekirungi ogenda okulaba omuntu gwe bagamba omuceere ate asima musenyu kakati embeera eyo ereetebwa obukulembeze obujooga batujooze nnyo obukulembeze obujooga nti ne bwe mwogera kino ate oli akola ki kirala so obukulembeze obwo bwe tutunuulira nga waliyo okulumirirwa omuntu wa wansi ng'amakooti gakola ng'abantu baffe abasomeredde ebintu ebyo bateebwa mu sisitemu y'okusasulwa okimanyi nti nno omuntu abeera n'emirimu mingi nnyo ne mugamba muleete omulala naye nga temulina zimusasula kubayamba ku mirimu egyo ne mubeera n'omulamuzi omu gyoberedde abasi tetulina bali ku street basoma lo bangi bayitirivu banoonya emirimu so naye lwakuba nti government system tewaliwo ogenda musasulira lwaki tewali so privatization tutunulira ebyobulimi ebyobulimi ebirina obutale obuggule obulungi naye kakati ebintu bye tulimu omuntu omu yatandise okugula kasooli wa Uganda yonna yagenda omutunda ate abalimi abagulako ku ssente entono lwaki omu n'amateekateeka tugalaba agajja erya kofi twalirabye ebikajjo tubalaba kati ebintu byonna bye tubadde twenyumirizaamu agriculture interest z'olaba batadde mu legal frameworks oba mu mateeka gano olaba nga si za muntu wa wansi singa omuntu nkeera nga nina ettaka lyange njagala kulima mmwanyi lwaki oyagala neewandiise ng'ate olina wali wonkwatira ku mutindo bino biva wa Christina Kaya leka tubikebere nga naye akola ki alaba wabaawo ekitateredde sasula oba emwanyi zoddayo nazo so tutunuulira ensi empya bagamba ng'ekulukuta omubisi naye mugenda jijjawo eyo ate ekolebwa bantu awo nkutegedde nebuuza mugenda jijjawo eyo bwetyo ensi ekolebwa bantu abantu abeewaddeyo era kakati abantu abeewaddeyo ku lw'enkyukakyuka weetuli bye twagala bibe tubiraba bye twagala tuteeke mu nkola nga tufuuse abakulembeze naye kati eno gye tuli batubuuza omubikola ngaani titulina na mandate ebikola of temulina mandate tetulina mandate so tuko enamba z'abantu okugamba nti tuli abantu bwe bati naye bwe tubanga tupulaninga tetuli exact twagala tubenga tupulaninga eri ekwatagana n'abantu lwaki kisoboka ku babaka okugeza omubaka wa parliament bamubalirira yeetaaga emmotoka yeetaaga omusalaba guti buli mwezi kubisaamu omwaka ng'ebintu biri exact era n'abifuna nga bwe bibalirwa naye bwe tutuuka mu byobulimi lwaki okugeza tetumanyi abalimi mu Uganda tulina bameka abakasooli bali bameka bwe baba banaasimba sizoni eno bagenda kusimba ttani zimmeka eka zimmeka akatale kanaabeera ku bbeeyi ki era ani agenda okugula lwaki ebyo bwe tutuuka awo tetubalirira bwe tutuuka mu byobulamu lwaki tetubalira nti lino eddwaliro health center 2 ligenda kusaavinga abantu bameka ne bw'otuna kapasite yaalyo otunula eddwaliro eryetaaga ebitanda 15 naye nga tumaze ebiseera nga tuli ku bitanda bina kapasite ya bitanda 15 lwaki tebiri 15 lwaki kubanga twandigambye mu ddagala nti waliwo ko obumulumulu obujja nti eddagala etuplaningidde for example financial year etandika mu Gwomukaaga tubadde oba tuli emitwalo 10 kangeze mu Gwomukaaga tuli emitwalo 10 mu Desemba waliwo abazaaliddwa kuba waliwo oluusi n'endwadde lwejja n'esukka eddagala development goals zigamba leave no one behind naye waliwo abafa waliwo abazaalibwa kakati mu Gwomukaaga twatandika tulina obukadde 10 tugeze oba emitwalo 10 egy'abantu kakati mu January tuyingiza abaana abazaaliddwa abo bo tebabalibwa ku ddagala lyatuweebwa kwa financial yatukyagikala kata paka Ogwomukaaga ogukola ki ogujja
Lwaki embalirira eyo nze ndaba buli kaseera bawandiika abaana abazaaliddwa mu bitabo ebyo mwe tuzaalirwa era bw'ogenda ku ddwaliro ofuna tale eyo tuzadde bameka. Mu mpeereza lwaki tebikwatagana? Mpulira. Embeera eyo yetutabula. Embeera eyo kakati tunuulira abasuubuzi. Abasuubuzi bali bameka? Abasuubula kino bali bameka? Beetaaga ki okuba nti bakola emirimu gyabwe obulungi? Ebyo teri abibuuza. Naye ebibuuzo ebibuuzibwa omusolo ogubavuddemu gwenkana ki? Ekyo ky'ekibuuzo kibuuzibwa ate nekiddibwamu. Ekyo kyo kiddibwamu. Naye zo ziragawa. Naye kakati bano abazireese bo bazijjawa bagenda zifuna batya? Oba tukole tutya okuteekawo businesses ezinaatuwa ku musolo? Ebibuuzo ebyo tubiwulira abantu bwe babikola ki? Bwe babireeta. Omusolo oguddako gunaggibwa ku ki? Ku ki? Kirabika mwebase nnyo kubanga omusolo luli ze mwajjayo zaabulamuko. Mwebase nnyo bannange. Awo mpulira nga bakomplaininga. Naye wano kugwe mugujjamu mmwe mumuyambye muti abeere nga awuleeta omusolo. Ebibuuzo ebyo tetubiwulira bwe bikola ki? Bwe bibuuzibwa. So empeereza mu bantu service yevaamu abantu abakola obulungi. Twetaaga okugifaako era ndabanga mu gavumenti eddako tugenda kubeera ne service etuyambako okufulumya ebintu ebyo byonna. Mpulira. Njagala okutegeera mukyala Kaaya kino nno nga ndowooza kyekinaddirira ekisembayo. Abantu b'ekibuga b'ogenda okukiikirira abakyala baayo waliwo akenjawulo ke waali agadde okubalekera. Abantu b'ekibuga abakyala baayo b'ogenda okukiikirira ndowooza nnyo bakyala naye oba okiikirira abantu bonna. Kale katubeefuneko special message eri abantu b'ekibuga. Abantu b'ekibuga mwenna mbalamusizza. Mbalaba okuva e Bukomero. Tuvudde mu Bukomero Gombola, Bukomero Town Council, Dwaniro, Kayira, Kapeke, Lwamata. Egombolola Lwamata Town Council. Muwanga Nakasozi. Tugenze mu Kiboga Town. Tugenze mu Kibiga. Tugenze mu Nkandwa Sub County. Bannange mwenna mbalamusaako nnyo. Ate mwebale kwagala nkyukakyuka mu district. Kakati ekiseera kye tulimu. Tuli mu kubeeraga. Mututegeere, mutwagale, mutwesige. Naye bwe tunaamala nominations ng'ennaku z'omwezi 14 ye Monday ejja tujja kuba tukyusa olulimi nti oluvannyuma lw'okuntegeera ne munjagala ne munneesiga nsaba kalulu tugenda kukyusa olulimi. Kyendowooza nti kitukoze bulungi abantu okugendera mu mitendera. Kakati n'ebintu ebigenderako mu kusaba akalulu byonna bigenda kweyongera okunyinyintira. Naye nga kye tubategeeza nti tumanye omulabe sitaani. Ndi mukyala mu Katoliki. Tuba tubuuza mu kubatiza. Sitaani omwegaana? Ye mwegaana. Ekibiina kyonna kiddamu. N'emitego gye gyonna mugyegaana? Ye tugyegaana. Abange tulina sitaani naye alina n'emitego gye. Byonna tulina obyegaana omulundi gutya? Gumu. Bwe tubanga tuli bakukyusa district. Nze nzija kifo ky'omubaka omukyala wa parliament. Okusoosowaza omukyala ye priority namba emu. Mbadde mu nsonga ezo ez'abakyala twagala okulaba omukyala avuddemu okwetya. Omukyala akulaakulana. Omukyala ayina embeera emusobozesa okukola mu kulima. Tuyina embeera y'akabokisi. Abakyala mweyagaza nnyo akabokisi. Mukola ki bannyabo? Tuli mu kabokisi. Naye akabokisi mu myaka 5 nga bamaze emyaka 5 buli wiiki batereka nusu 10. Nobagamba muzongereko zifuuke 200 ne bagamba tuzijjewa. Kitegeeza emirimu egivaamu ssente zandigeze mu kabokisi. Tewali abadde azifaako. Kaya Christina nzija okulaba embeera eyo. Abakyala be basinga okubeera mu butale. Obwo bonna ku nguudo bwe mulaba bakyala be babusinga. Naye embeera gye bakoleramu mugyetegereza
okubawa apron yokka ekyambalo tekimala. Apron tereeta magoba. Naye embeera abakyala baagala okukola n'abaana baabwe. B'abaana abamu bato. Naye embeera omukyala tasobola na kujja na mwana mu katale. So ng'ate tulina spaces tusobola okuteekamu ebintu embeera abakyala ne baba nga baakolera mu mbeera ennungi, abakyala abasuubuzi. Abakyala abo balina gye beewola ssente, amagoba ne babateekako amagoba mayitirivu nnyo. Nnyo. So ng'ate wandibaddewo embeera ey'amagoba amatono. Olw'okuba obubokisi bulimu obusente butono. Maama gundi bw'ayagala kwewola, n'oli ayagala kwewola, n'ono ayagala kwewola, tebakyasobola. Babagamba gwe luligo wasooka, ono naye kaasooke. Sente zirimu ntono. Loan capital ebeeramu sente ntono. Obubokisi twetaaga enkola etamenya bantu mu kuseevinga. Okugeza tulima kasooli, ku buli kiro gye tutunda, ebibiri bijjanga genda mu box. N'olima bulimi. Nga toli wa kujja kuze wamaze kola. Ng'ekintu kyekolereyo munda. Awo kyanguyira abantu ne tutuuka ne tulaba box erimu ssente mmeka omuntu asobola okwewolamu. Naye kati embeera eriwo abakyala abo bonna be mulaba abeewola ate balina obubox. Accounts kiri ku record. Accounts zaffe ez'ebibiina mu kibuga 15 nazirabako, nina information gye nafuna mu Stanbic Bank. Ebibiina byaffe nga bimala emyaka 5 nga tewali nusu n'emwegeze ku account. Naye nga bagamba kibiina. Era kitereka era kyewola. Naye emyaka 5 nga tewali kaliyo. Tewali 10 kyakigeze ku account. Era nga bank egenda kukola ki? Kuziggala. So tuba tetukula, tukyali baavu. Abayingiza eddoola ey'omu n'ekitundu batono ddala. Emirimu mitono. Abavubuka baffe tulina abavubuka bangi. Abavubuka tebalina bikozesebwa. Luli mu vulnerable groups tubadde tunuulira nnyo omukyala ng'ali kumpi yekka, naye ennaku zino abavubuka bakola ki? Nabo bajja, nabo bali vulnerable kubanga bangi bali idle. Abamu obulimi tebabutwala nga mulimo, kubanga ne gye tubasindika okugutwala ng'omulimo tetufuddeeyo nga mulimo. N'ettaka waŋŋambye balitwala. Ettaka liri bubi nnyo. Onnyonnyodde ku nsonga z'ettaka nga era nalyo teririiwo. Abavubuka abamu balina bibanja by'abamuzeeyi, naye biki bye bakolerako. Twagala tubeere exact mu nteekateeka yaffe. Omuvubuka oyagala ayime watermelon, ensigo eriwa? Entuufu ensigo agiggyewa? Ebyo ebibuuzi tewali abyogerako. Ensigo entuufu agenda agiggyawa. Bw'amala okusimba ekyeya kigudde, alina ebifukirira. Ye ebifukirira ebituufu abiggyewa? G'amazzi anaagaggyawa? Bwe gabaawo naye amazzi okugajja we gali gajje gafukirire. Tuvuddewo awo atuuse okufuuyira watermelon. Eddagala ettuufu liri luddawo, alijjawo. Ebyo tiryagala bimanya. Bwe zikula Mukama amuyambye nnyo zikuze, akatale kaliwa? Zivundirawo. Akatale bw'akafuna, ekkuba erimujja mu nnimiro okutuuka mu katale liri luddawo. Teryalifaako binnyo. Omwana n'asindika watermelon ku ggaali mu kikutiya, anaamalako ddi azituusa zonna zeekulukuunyiza. Kakati market tetugifuddeko. Kati n'ogamba oyo omuvubuka mulimi era omulima gwegwo. Lwaki taakwegaane? Kubanga teri kikola, teri kirowoozeddwako, sebyo ebintu bye twagala. Tasobola nagwagazisa mulala. Tasobola. Era kyova olabanga bodaboda zifuukidde ddala ekintu, omulimo. Kubanga era bwe tutunuulira associations za bodaboda zikola okusinga associations z'abalimi. Ziwe ziri sustainable, zibabeezaawo okusinga ez'abalimi. So nga ate abasinga abavubuka basooka mu nnimiro nalyoka ajja avuga bodaboda. Ate kwegamba ez'obulimi zaali badde ngundiivu nnyo, zaali badde z'amaanyi okusinga ez'omulimu gw'okuvuga piki. Mpulira. So kubanga tutunulira transport business nga tulaba risks nnyingiko okusinga ku zino. Naye ebyobulimi ate byo tubyongeddeyo kuba nti ate bitiisa nnyo abavubuka abaffe. So ebintu ebyo bye twagala bwe tweteeseteese okukolako. Njagala kubanga omukyala Kaaya nkusiibula, naye njagala osimanyi oba olina obubaka obw'enjawulo nga bubwa ggwanga lyonna oba nga bugende eri oli yonna gwe waali agadde bugende.
ennyabo. Obubaka buno bugenda eri bannakibuga n'abalala bwenna mu Uganda nti tubasaba muleme kukooyera mu processes zino, political processes. Tyaze ebyobufuzi byantama obirimu buli kyoli kati okirimu lwa byabufuzi. So tewali muntu alina kusibirwa bweru tebimukwatako. Ate omubaka gwotalonze oba president gwotalonze tobangako by'omusaba, tobangako ky'osaba nti ate kakati kino nga sikiraba okimusaba gwe wamuleetamu tewalonda, leka abaamuleetamu bamubuuze era bamusaba accountability. So bannayuganda ffenna bannakibuga ffenna twetegekere okulonda, twenyigiremu. Saagala mutye tyate obubbi bw'obululu tyate bino binaabeera bitya, ennaku z'omubbi zibaana ana ziweddeyo zezino zetulimu ana bali muzimaliriza. Tubeere bavumu ku kye twagala era tebinkwatako oyo abiveemu, twabikoowa okoowa ki ng'abeesimbyewo baana bammwe, baana bavubuka baagala okukyusa eggwanga lino. Tetwagala mwerabire ebintu emabega. History repeats itself. Abaana baffe bagenda kwekyawa nnyo bwe tunaabanga tetulina kye tukozeewo. Mbasaba musigale nga muwuliriza ebigenda mu maaso. Buli muntu yenna afuba okulaba nti afuna amawulire agakwata ku bulwadde bwa corona obututawaanya, agakwata ku political arrangement ebitegekeddwa mu kulonda, nga bikukwateko ng'obiwulire ebigenda mu maaso. Okusoma kw'abaana kuddamu, abaana tulwana okulaba nti baddamu mu mbeera yonna. Akasente bwe kaba katono genda olamuze, genda weewozeeko wannannyini ssomero mulabe engeri gye munaakola ki. Tukusaba oleme kukola nga gavumenti ya Uganda bwe yakoze kusuula abaana wansi n'ebalekaawo. Obuvunaanyizibwa bwaffe twongere okukuuma abaana baffe abawala. Obuvunaanyizibwa obusinga mu maka buli eri mukyala. Yalaba nti emmere etuuka ku mmeeza, ti obuyonjo bubeera bulungi, ti abaana basoma bulungi, ti abaana babeera n'obulamu obulungi, buli kimu ewakaawo. Kakati gwe bw'onooleetawo omuwala oba omukyala atasomye, eggwanga lyonna oba olitadde mu ki? Mu matigga. Tweyongere okukuuma abaana baffe, tweyongere okukuuma obutonde bw'ensi. Enkyukakyuka mu budde zireme kubanga zitukosa nnyo. Bye tulima bibe nga bibala, bye tuzimba bibeere nga bibeerera. Kakati bwe tunaakwata ku nsonga z'enkyukakyuka y'obudde, bwe zinaaba tezitukosezza nnyo tujja kusobola okuzuukiza ebyobulimi ebibadde bikola ki? Bisereba. Era tubasaba nti abangi we basonga, zigira ku mulamu ogamba abangi we basonga wekijja okwabikira abantu we banaaba basonze, tufeeyo nnyo okulaba nti awo ffenna we tusonga. So sigamba nti bannakibuga bagambye Kaya Christina ye mubaka omukyala, ate gwe n'oyagala ekizimba kyabikire ewalala ng'ate abangi basonze ku Kaaya. Emirimu egyo gyonna mujja kwekyaya abantu bajja kutuuka okwokya enju zammwe, abantu bajja kutuuka obbakolako ebikolobero. Mmwe mugamba temwagala bukuubagano mu byokulonda, naye omuntu tasobola kukeera n'agamba nti njagala ono ate gwe n'omugamba nedda, wadde oyagala oyo nze nangiridde ono. So embeera eyo ereeta insecurity mu ggwanga. Ffenna twetaaga ogifaako ng'abantu baffe bakola ekyo kyennyini kye balina okukola. Teweewaayo enju eyange mwe muba mugololera obuki kwe balondera. Enju eyange mwe muba mukyusiza DR forms. Sebo owaayo enju yo batuule omwo bakole ebikolobero, ojja kulugwamu ku luno ffe aba people power tuzze n'amaanyi okutunuulira. Kyetwagala ne tukikola mu mateeka, kirina okuyita mu mateeka ng'ate abantu kyetwagala. So tolinnya mu kkubo ly'abangi we basonga. Genda n'abangi we bakoze eki? Basonze we batambulidde. Tusobole okulaba nga tukyusa ebibadde tebigenda mu maaso bulungi mu mirembe. Tetusuubirayo ffe lutalo. Era tugenda ebyaffe bikyusa mu ki? Mu mirembe. Tube nga tutwala mu maaso Uganda ne gavumenti yaffe empya bulungi nnyo, kubanga ebyetaagisa byonna tubirina. Bitabo tubirina, omanyirivu tubulina. Uganda yaffe tugyetaliramu okuva lwebukedde mpaka lwebuzibi. Ate mu corona tugitegedde nnyo kubanga n'ennyonyi zibadde tezikyatufulumya. Kakati awo tumanya awaluma awasiiwa mu Uganda. Mbaagaliza ekiseera ekirungi
Bebe nambyogedde ku lwa Katonda n'ensi yange ate Omukama Katonda abawe omukisa. Amina. Abadde mukyala Kaaya Christina Nakimwero abantu b'ekibuga bamukazaako Babyface yagenda okubanga abakiikirira bwe waba Namulonze ajjidde ku tiketi ya People Power mu kimyufu mwe batambulira. Mbadde Kanga Kapita ku lwa Political Doors okubanga mbaweereza nsiibudde mweraba.